Angambi, nti olumu nga mwanyumyanga ne Basudde nga alimu n'olujeregero ngera olwali lw'abadongo. N'ongamba nti olumu yakwanyumiza ki? Yatunyumiza nti ye yalaba ku nsimbi enganda ng'ejja etambula ng'ejja etambula yokka ng'omuntu bwako bwagenda ng'akuba ngemugoberera nga naye eyagala ye ejja emugoberera okutuuka lwe yadduka nga tuli eyo tuseka naye nga olwali lwali lungi olwali lw'abadongo olwolungi ebigambo ebisinga obungi era abadongo bwe bato babifunira mu lwali olwo n'ennyimba n'ennyimba kakati owuliranga kano kafeero kaye olaba akasanke kakulema okukwata okukamala ebyoya ekyo kye yayimba ekyo bwalinga buwala ndaba kanti bwalinga buki buwala agenda ko.